Abatuuze ku kyalo Dandira ekisangibwa mu ggombolola lya Mukono Central mu disitulikiti y'e Mukono basazeewo okutandikawo ekibiina kye batumye twekembe n'ekigendererwa eky'okwesondamu ensimbi okusobola okudduukirira bannaabwe abatali mu mbeera nnungi ku kyalo kyabwe. Okusinziira ku ssentebe waabwe David Steven Banadda agamba nti bagenda okulaba ng'abamu ku batuuze abali ku kyalo kino bangi abateesobola kwerwanako okuva mu mbeera embi gye balimu kwe kusalawo be gatte okusobola okwesondamu ensimbi okusobola okudduukirira bannaabwe naddala abo abalemedde Mizigo gy'obupangisa. Tufuba okulaba nti mmemba waffe ava ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala n'ekisinga obukulu nti twagala okulwana ennyo wadde pulojekiti ez'endala weeziri tukola sabuuni tukola ebitabo tukola ebyenjawulo nga wenabikunyonnyodde naye ate tulwana okulaba nti mmemba waffe asobola waba abadde apangisa asobola okuva mu Mizigo n'aba ng'asobola okuzimba. Omutuuze gwe basoose okuzimbira ave mu bupangisa ye Godfrey Kibuuka era atunyonnyodde bw'ati. Okusookera ddala kati ensi yagenda eyonooneka nti obeera n'abooluganda nga tosobola kugenda wa luganda luno omugamba nti nnyambaayo akakadde kamu ntandike mpozzi nga obadde ku mikolo gyakuwasa. Naye kino ekibiina nkyenyumirizaamu nti nayogera ekizibu kyange ate Katonda nannyamba akalulu ne kakwata nze ne nfuna ssente ezo poloti yaliwo naye nga nkalubirwa okutandika nga ntya lwafuna ssente ezo nkola ki ne ntandika ampa n'amagezi nti n'obwoba ofunyeeyo ssente za busawo busatu otteekako kye nali ntya era kati nkyenyumirizaamu nnyo. Ennyumba esituse bulungi wadde sinabagitusa madinisa naye omwaka ogujja nsuubira nti ejja kugwa ngisereke n'ogisereka. Mbanyambidde ddala bulungi kuba essente ezo we nazifuna naziteeka mu bisolo byange ne ngula emmere yaazo kati embezi zange zeeyagala era neeyongera okuba nga nja kufunamu nnyo kubanga bye nkoze birabikako. Embezi zange nnungi zigeze nali sirina mmere nga mpeddemu. Ye Raymond Kasozi abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno okuva mu Rotary ye Seeta Mukono asabye okubeera n'ekigendererwa ekinene eky'okusobola okuzimba ekibiina kino kibeere ky'amaanyi n'okukirawo. Ekibiina tulina okuba n'ebiruubirirwa kiki ekitutuluubirira kati nga kino ekibiina tubeeramu obumu tubeeramu okuyambagana naye ekibiina ebiseera ebisinga ne covid yatuyigiriza ebintu bingi. Ebibiina byetaaga okuba nga bitereka akasente. Abantu abalina ebibiina ebyatereka akasente mu covid baayitawo naye twegendera kati sera covid ajenca tusobola okuyamba bannaffe. Mu kaseera kano ekibiina kino kirina bammemba 49 wabula ng'oggyeko okusonda ensimbi okudduukirira bannaabwe baatandikawo n'okukola ebintu eby'enjawulo okusobola okufunamu ensimbi.